tata wa Champion Gudo, onono Champion Gudo, ngai bodyguard wa Alien Skin. Tata we agenda kutwala Alien Skin mu mateeka. Olw'okugaana mutabani we okugenda ku Kampala Parents. Ensonga zino zikaaye era nga zitabuse. Champion Gudo onono nga upcoming artist era nga mwana muto wabula nga ate ye bodyguard wa Alien Skin. Bukyanga balangirira nti bamuwadde bassale ebibye tebitambula bulungi buli kaseera bigenda byonooneka. Onono amannya g'amatuufu nga ye Sendiwala Deogracius. Taata we amanyikiddwa nga Kibuuka Geoffrey avuddeyo n'agamba nti agenda kutwala omuyimbi Alien Skin ku poliisi bw'alemererwa okutwala omwana we ku Kampala Parent School. Awo nno we tutuuse mu nsonga za Champion Gudo ne scholarship ye. Okumala nga wiiki nnamba, Champion Gudo ne Kampala Parent School wamu ne bassale babadde mawulire olw'ensonga ezigambibwa okuba nti Alien Skin yagaana Champion Gudo okugenda ku Kampala Parent School gy'abasomera ye ng'agamba nti agenda kumuteeka salaama. Kinajjukirwa nti Kampala Parent School yavaayo newa Champion Gudo bassale oluvannyuma lwa Felista the Superstar okubasaba bamuwe bassale. Newankubadde nga omukuumi wa Champion Gudo omuyimbi ono amanyikiddwa nga Alien Skin yagaana ofe eyo ng'agamba nti Kampala Parent School Director wamu ne ba Board of Members be balina okujja ku Fangon Forest batuule boogere ku nsonga ya Champion Gudo wamu ne scholarship ye. Kino nno essomero kyaligaana era kino ne kireka nga bassale ya Champion Gudo eri mu lusuubo. Naye nga taata wa Champion Gudo oluvannyuma lw'okulaba amawulire gano nga buli kigenda mu maaso akiraba, ono nno nga ye Kibuuka Geoffrey yavuddeyo n'ategeeza nti agenda kutwala Alien Skin mu mbuga z'amateeka bw'aba yagaana Champion Gudo okugenda okusomera ku Kampala Parents. Ono agamba nti Champion Gudo baamufuna ng'obuyinza nga ye tasayininze era nga maama we ye yakola ebyo ebintu byonna. Ono nno taata wa Champion Gudo yakompleininze ku nsonga ya Alien Skin okuba nti atambula ne mutabani we ekiro ne bagenda nga bapafoominga ku shows ate omwana ng'alina kubeera ku ssomero. Era taata wa Champion Gudo yategeezezza nti Alien Skin alina okutwala Champion Gudo wali ku Kampala Parent School mu bwangu ddala era n'amuwa amagezi nti bw'aba takikoze abeere mwetegefu okugenda ku Kampala Police Station. Era ono yategeezezza nti omuyimbi ono Alien Skin alina mutabani we amanyikiddwa nga Champion Gudo mu butali obutuufu oba mu bumenyi bw'amateeka kubanga ye tebamutegeezangako nti omwana we agenda kubeera n'ono. Era ono yategeezezza nti agenda kutwala Alien Skin ku poliisi bw'abanga tasobodde kutwala mwana we ku ssomero erimanyikiddwa nga Kampala Parents School. Nyongera okubuuzaako nti wasuze otya, wasiibye otya, kansuubire nti wasuze bulungi. Era nga wo wennyini wenkubuulizaako nti oba nenkujjukiza osubscribinge, olikinge, osharinge, okomentinge ate era oteekeko no notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo vidiyo yonna yonna. Jjukira n'agamba nti tugenda kubanga tukuwa vidiyo mu buli nsonda y'eggwanga oba mu buli nsi yonna yonna as long as amawulire ago gakwata ku Munnayuganda, nze nja kubanga kuwa. Musibe bulungi, mweraba.